Samantha mchala mulungi Talina yadobu zivuhe Samantha mchala mulungi Talina yadobu zivuhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu zivu Samantha Samantha Talina yadobu zivu Na ye omululu guabasa chomonji Gwewa mlete lobu zivu Samantha Samantha hey. Tamanyi yadoku yomba Samantha Mani na bada wonga ndoza. Kumsonga je wangamba mu wetwali mu compound wali. Iyo kujofu. Iyo kichitufu nyezonga iyo kuchara. Ah ni nebuza. Ngana mu ibuzo nga bibiri kwa bisatu. Ekisoka. Ensonga iyo Ojagala mumbera nti oyagala nkyalo olw'okuba onjagala nti ensonga eyimiridde ku laavu oba oyagala nkyalo ewammwe just nti gw'olina by'obala olina ebyo by'oyagala okuyisaawo oba bewammwe kusanyuka kwegamba nga nsonga zo za buntu nga ggwe ekituufu kye ki nga tetunagenda maaso na nsonga eyo kuba nnene Jack kati olaba Besides okubanti nkwagala kuba kye kitufu nkwagala. Naye ne mami wange tayinza kuba nagendo jigambako. Nga sinabyogeramu na mami. Naye kati mami tayinza kiraba bulungi nza kufuna lubuto. Ngate omusajja alumpadde tamumanyi. Achovola ba. Tuba tulina okukyala. At least nengenda mu kitiibwa. Like ne bwenzaala takina mbuzibu. Ekitegeeza ensonga. Yamuzadde. Yamuzadde. Kale. Kati ensonga eyo simbi. Naye era nina ekirala kye nteesa. Kubanga kati ekiri mu kyogamba nti gw'obeere safe ewammwe. Ne kati nange nina embeera enfuga ng'omuntu. Embeera y'omukyalo ow'ewaka. Onansonyiwa we mba buli we nkireeta kikunyiiza naye ekijiiko leka tukiyite kijiiko. Kati embeera eyo nze nteesa bwenti nti kasita obuyambi mbukuwa era mu bye mbadde nkola byonna sigenda kyusaamu olaba otya singa nfuna omusajja omulala n'akyala ewammwe nze ne sigenda lwaki ennaku zino abantu batijja nnyo ku mikolo muba ku mikolo olinajja essimu nakuba ekifaananyi nga tomusabye muli ku mikolo olinajja essimu nakuba Ate bwamala n'apostinga ku WhatsApp, ku Instagram, ku TikTok, n'apostinga buli wamu. Kati nange kankubuuza. Ogenda leeta omulala fine sikiganye. Bagenda mulaba ngani ewaka. Gwe mutwaleyo nti ye taata w'omwana. Kasita olumala ajja bbulawo. Kiri kye ky'oyagala ojja bba okifunye. Ate nze sigenda kyuka. Nze nja sigala nzija wano buli lunaku nga bwe twalagaana nga n'obuvunaanyizibwa bwange mbutuukiriza mu butuufu bwabwo. Just yuli abire kifaananyi kutaasanze kubanga abantu bayinza okunkuba ebifaananyi Samantha n'abiraba. Samantha. Kale abantu bayinza okunkuba ebifaananyi nsi n'ebiraba. Kale sikinaamu nnyo buzibu though. Kyandisinze nga gwaliwo gwe taata w'omwana. Anti kati nange ndiko embeera ensindi ekwegamba ennyigiriza enkugira. Mbeya tuwa tusobolo ufune ngeje tujikola. Chogama gosobolo gana haba nto kube bifana ni kumasimu gabu. Ngabali kumukolo. Kale katukole echo. Eee,
Mwanga muri chache chikuwa mirembe katukole echo. Yenze chimpera dala mirembe atera mumbera yemu osola nokutasalira womango kubanga nze nchilese nga chiteso osola okukakananga ngenze nochirowoza ako nobuza ku mikwano jo nola bachijichogera ko si kintu kibi kubanga wanu wetu tusa atesiwe wajjo kutulema emabega wona wetu vudda wazibu okiraba so kati checho nechirala njagala kugenda njagenda kulaba ebyemirimu biri bitya so ndoza nkuddukeko onziruka kamangu bano si mangu nyo nkulabyeko era tuogedde bw'oba osobola omperekere nako si mubi ate tunagamba ki kale so kati embeera eyo girowooza enko tulabe so mbadde gamba nti tukikole bwetu tyo sija kusoboka kati gwera bayo omale naku mwezi naku asatu nga sukula bako andikata bako lwaki gamba bwentyo nti mmale omwezi mulamba nga sijja ompe naku musamba mmale nku wiki namba gwe walonde naku nya mu mwezi oinamu naku nya nze mba nkuwadde naku musanvu mba nkuongeredde mu naku satu chovola nazo mbadde njaga tuziteeseeko wakirizi benga bili bili mu wiki Acho tesijja soboka. Ezinaku nnyingi nnyo kati nga nnimba anti. Kati okumpa wiki kati onosobola otya okulimba wiki. Kati anti engeri gye mba sivudde wakaki bakinyanguire ekyo okuyiiya. Anyway, kati ne ku nsonga eri gye tubadde twogerako ewaka. Nti tufuneyo gaayi. Kirowooza eko speed kwe gamba ebintu ebyo biveewo mangu olekeraawo okukola ki? Okubyeraliikirira. Yeah, nakirowooza okubanza singo kyetaaga. Okay. Kati kirowooza eko kati nange kangende mbeeko byentambuza mpozi n'ekirala eno wiiki sigenda kusobola kujja kusula waka nga bwe tubadde tukikola nti buli wiiki nsula ewuwo kubanga waliwo emirimu eginkutte ate tugenda kuba safaari kumala wiiki nnamba so mbadde nsaba ekyo okitegeera onsonyiwe nneme kubeerawo kuba ate emirimu mikulu ewava senta ate ze tukozesa buli kye tukola emirimu gye giri oba nga gwe ogitaddewo bakama bange be baagitaddewo kansuubira naye era oba olina okutoopingako eri wiiki ne ziba bbiri okutoopinga otegeeza ki sente wiiki oba olina okuza okusasula luno mu wiiki eri ate nsasula olunaku lwessaabaddewo era ziyina bba bbiri mumbeerewo ennaku bbiri esite ebintu byobo kale kati ekyo tetukirwamu nnyo manyi siyagala nnyo bintu bya kaayana kati njagala nnyo obulamu obulimu okusanyuka ate ekyo kiva mu kuteesa singa bwe tetubeera bulijjo naye nenkaalukananga mba nkwagala awo nga bwe tuba tuwogera tukkaanya temubaamu kaayana kale tewali buzibu sikirinaako buzibu kasita tuba nga tukwatagana nga tetubeera mu byakuyomba buli ssaawa kuba nange mbikoowa nange siyagala kuyomba omanyi kati gwe okuyomba kukukositinga bingi nnyo olunaku lwe nasemba oyomba naawe namala wiiki nnamba nga siyina mirembe kati emirembe gyange ngiwa ekitiibwa so tujja kuddamu kale beera bulungi akuume kale Excuse me nyabu. Wanja. Jebale kwenyabu. Kale mkwana naye jebale. Mkwana oli wakuchalo kuno? Ya, na yeye nasimaze ko banga dene nyi. Omanyi nze ndi mupya. Nze nina gwe nonya. Omenye omwana gwe bayita malaika. Malaika. Ngali kuno? Iye, banga mi ali kuchine ekitundu munonya.
Erinya sinabadde wulirako ku kyalo kino. Kale nzize nga mnoonya naye nazize ng'essimu yange eriko omuliro mutono ate kati ezikidde. Osobola okunnyamba? Ya, tewaliwuza oba nkuba yange omukubire. Ate essimu eri namba y'essimu eri mu ssimu muno ate siina kyaja. Oba onnyambe tugende onkyajingireko. Kale tekirina buzibu. Tekisoboka, tolina musajja, ssente oziggyawo. Nkola? Niwe oba okola. Nze ndaba olinga akyali mu myaka gy'obutanaba kufuna ssente nnyingi nnyo. Ye, tekyetaagisa kufuna ssente nnyo nnyo okubeera mu nnyumba ennungi. Kinkubye wala kuba ndaba ennyumba ennyo. Omusajja yandibadde waali. Baawo taliiwo, temubeera mwenna oba yagenda eno mu waggulu. Ali waggulu eyo mu bire. Sirina. Mbeera nzekka nga bonsanzeewo. Naawe nze kizibu okukkiriza ku baana babannaye wanyirira gwera abakiri ekimuli. Ekyo kimuli kikula oba kikyali awo bwe kityo. Ekyo kibeera bwe kityo si kyannakyo. Si kyannakyo? Ate nga nze ndaba kirina obuntu bwa yero n'obwa bbulu nga wali ndaba kimulisiza ekimuli ekira oba ndaba bubi. Ate ako akatebe kwe katudde. Katambula, kevuga we bati. Katambula. Tekatambula. Kwa nazi ndaba ekimuli kiringa ekibeera kye, kiringa ekitambula, ndaba ng'ekikuze, ndaba ng'ekimuli siza ate kulindabako kalwedi mbadde sikalabye. Kwa nga neewunyisa okubagoyo nga ssente olina nnyingi okikola otya. Bana inaffe twagala okubeera nga ggwe w'oli mu nnyumba ennene, ennyumba nga nnungi nnyo. Ntudde mu ntebe naye oyinza okugamba ndi ku mufaliso. Kugamba entebe zo nga zigonda nnyiza ffe zikaluba oba bbeeyi. Kuba ggwe kola nnyo ofune buli ky'oyagala. Bye bino bye bagamba nti nno nkola nnyo weeyagale. Ye bannaaye, oyo omuvubuka gwe nkusanze oli naye mukwano gwo. Gwe omuvubuka ki? Nkusanze oli gwe mwesibudde n'omuwa haaga. Weebati. Jacob. Jacob. Oyo tukola naye mukwano gwange. Nkola naye mukwano gwo? Ya. Naye nga nze lwa okusanga emikwano nga bwe beesibula b'ewa haaga mbamanyi ababa beeyagala be biba weebati. No, ebyo abantu mwakitwala bubi nti buli gw'ohaagenza ababbaawo. Naye katuwa kuotambulako omanya nti buli ki
hug it normal. It's normal, nyo. You solo hugging a baby, you solo hugging a mom to you, na a friend, you hug. And I'm pretty and I'm dang a hug getting ready. Ye wang. Tukatwambusa amadala gwao. Kale twambuse. Nze ndabinga amadala tesi madala. Wateka wansa awo chikapeti, you know bo buntu ndubulinga. Sibitegedde. Kati aunt. Gwe ebyabasajja tobiliko. Sira cheneta azamusajja. First of all, netu saka buli kimu kyonna. Kati nzire ku stress y'omusajja. Abasajja bamanyiro. Aunt. Abasajja balumye emitwe. Okakasa. But sina sina chenjagaza msajja like ndi contented ako okagambye kachi contented kugamba ako bokogero batu yagala msajja ogambye contented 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 inzo takasola ngamba mu Luganda like ndi okay ori okay Okay, ori ye oba okay. Engeri gye ntambuza mu bulamu bwange. Emala. Sobola okubeera onze kane tusako buli kye njagala kati sina kye neetaaza musajja. Anayi. Nabira ddala ng'entebe eringe oba eringe Yesu bampewo oba just wetyo weri. Gwoba okiraba. Ekitegeeza nze ndakanyinako oba ekifu. Anayi anti nzo nsanyudde. Naye webale kunnyamba munaayo okusanga omuntu tomumanyi n'akuyamba n'akukyajingirako essimu. Bya bulijjo ebyo. Ndowooza ntere nje mukubira essimu gwe mbadde njagala malayika oba essimu efunyeko akaliro. Naye baaba obumuli obwo bunkubye wala. Yasigala nkyaseka. Ebintu bebe amaze ne bituuka. Tebinaba kutuuka era ndi awo n'olaba olumu mbeera awo nga nina ebyendowooza nga ndowooza ebyo tebinaba ate omusolo baaguwanise by'oba otumizza ebirala bibeera awo ku URA musolo ne baguleega n'ogamba kambireko eppaka bye banaaguza. Bannaye nze ebyange namala n'embifuna naye era struggle y'emu yeeyo gye nayitamu lwakuba maama ku luno baabirwisaayo bulala. Baabirwisaayo munnaaye anti omusolo. Mukugalawo bye bintu byaffe kati normal simanya wayisa wansi ku mazzi oba wayisa waggulu ku nnyonyi. Nayisa wansi ku luno. Naye nga byayangu y'okutuuka. Era byakeereyemukko okusinziira nze. Byakeereye. Anaye ebintu mpulira nga n'olumu bintama. Naye obeerawo n'olowooza obusente olumu oba olinawo obugye oyagala obuzzemu ekyo ekintu mu obugyemu kyokka ne bikusumbuwa. Embeera yembi tugamba n'owulya nga tokyeyagala na kweyagala nze wali olumu empulira nga ngamba kaneeriire ku nkoko ebinaatuukira kwegamba nga nzikakkanya omutima kuba weteeka pressure tolidde ebintu tebituuka kubanga bagamba Jack banaye nga takyalabika bulungi mu ndowooza bintu ku biri ku musolo kyokka Jack banange kakati soka ombuulira otuuseewo naye nno wentuuse we nkugambawo saagala weewuunye nonyereza wiki namba. Kankubuulire natuuka n'ekiseera nali nnyina ddiiru yannema ne ngamba wayi tamansa we naamugamba nti nalemereddwa ajja kulowooza nnyinayo ekintu behind ye n'omwami we kubanga naawe Jacob kwotandisa omweraliikirira ekyo kitegeeza oyinza nange okundowooleza Toka Jackie naawe tokisussa ate situsizaawo mbangezaako okukangamo ddengulu Naye munaye maze wiiki nno nga mulinnya akagere. Kati nnoonyereza. Okumanya nnoonyereza. Ne ntandika n'okubaako wenneggama ndaba Jacob w'ava mu mmotoka ndabe mulimu omulala agwavaamu naye. Naye nga maze wiiki nnamba nga ninnya Jacob akagere. Ezo siina kye ndaba. Leka naawe tekisoboka. Munaye Tamantha siina kye ndaba. Kyagamba gw'omulaba nti wava ku mulimu ng'ajja wakawanyi. Wa okumanya ava ku mulimu olumu banene bamuleetako ndowooza emmotoka olumu nga tagituusiza waka nga nningiza
Tala babo bukomera abo awe bali. Mbera omo. Bumuna emisota jina numa. Mbera omo nigize Jacob oba aina gwazeyo naye. Kati no lala sagamba. Bagenda ku restaurant kulya mmere. Nezidanta andiko lingiza mundabirwamu wenti nigize. Nga sira bamuchenda bamu. Samantha mchala mulungi talina yadobuzihe. Samantha mchala mulungi talina yadobuzihe. Na ye omululu gwabasajja omungi gwamuletera obuzibu. Samantha, Samantha talina yadobuzihe. Samantha, Samantha talina yadobuzihe.